Yes, for additive yimbaniriza akadde kano mwasibye mutya muli mutya nina kusaba subscribing atonyigene kade video no jimpereka like comment section baka muntera mu comment section atusigalenga o following budget for additive yuji mbani updates ezina value mbana mawulire agavagatambula okwetola eggwanga Uganda mbebaza mbagamba nti muli bakabi eyavumye abalongo ba Anitera akwasana SB4 media esawa yona police muyiga eyagenda kubakwatibwa kubanga kiraga nti ali mu ggwanga Uganda yavalida esaudi yakoliranga ngenda kwa mikutusako byonna eno bagitafa additive SB4 media musajja watu tamanyi akuzzaako omukazi amwesibyeko mu kusooka yabadde amuvuddeko nga amwesonyi n'omukazi akyayemedde ku balongo kw'ossa n'okuvuma famire ye abalongo tebanna kuweza wiiki nga bazaaliddwa n'ennaku 5 tezinnabwera ne batandikiddewo okukola ki batandikiddewo kubanga babavuma mwana muwala yoyo afuuse ekizibu fa additive Asia afukidde SB4 media akayinja mu ngato amufukidde kizibu okuyisaamu abalongo be olugaayu kossa n'okuyisaamu Anitera amaaso n'okumuvuma mukazi watu okumuweebuula ku social media. Asia amukwano gwamu amanyikidwa nga Aisha bamuyita Aisha si Asia Aisha mukwano gwa Shakira gwalumiza nti yaliko mukyala wa SB4 media era nga SB4 media yamusulawo alyoka afune Anitera. Ono Aisha avudde nga agamba nti Anitera ne wanaakola atya Shakira agenda kuba yeddiza omusajja we kubanga Anitera yamubba ku Shakira. SB4 media yalibba wa Shakira, Anitera yamukola ki yamubbako. Aisha takomye ku ekyo agamba nti Anitera abalongo be yazadde balongo ba misota yazadde abalongo be misota. Aisha alumiriza anti Anitera ne bwanaakola atya essaawa engeri gye yazadde abaana abo SB4 mateeka ateeka okudde waani ewa Shakira gwalumiza nti baali mu nkolagana ne SB4 media era nga baali girlfriend na boyfriend baali mukazi na mukyala emyaka egiyise emabega mwaka gwa 2016 akwasana 2015 wakati ya biseebo SB4 ng'akyakola ku Delta TV ebiseera ebyo omwalo n'agamba nti Shakira yalinga mukyala wa SB4 ne SB4 n'akola ki n'amusuulawo. Anitera olw'ensonga nti yakola ki yeddiza omusajja wa munne. Munange ebitambisa ku social media Shakira ajjukira gyali ali bweru wa ggwanga essaawa zino. Aisha ali mu Uganda n'okubadde Aisha agezako kubanga confusing abuzaabuza nti ali Saudi tagenda kudda mu Uganda era tebalina kye bajja kumukola. Shakira yimba gambye ali bweru wa ggwanga. Aisha gwenjogerako essaawa zino Aisha yafuukidde SB4 media ekizibu okumuyisaamu amaaso okumutyoboola okuvuma abaana be kyokka abaana bato be baakaza tebalina kuweza wiiki Bannayuganda zibona bye bantabula kati abaana ovuma baaki abaana batalina musango abantu baba baaki Mukama Katonda bantabula. Lengera omukazi ono n'akola live namba okumala essaawa nga 3 ku TikTok naye ng'ali mu kuvuma abaana ba munne. Abaana batalina kimu kye bamanyi abayita sebo baana ba misota era agamba nti bano abaana si ba muntu baana ba musota. Anitera amuyita musota agamba nti Anitera afuukafuuka asobola okufuuka omusota asobola okufuuka omuntu asobola okufuuka ekintu kyonna kyovula abaana bayita nti baana baaki bamusota nti abaana bazaaliddwa musota. Munange ebitambulisa ku social media Uganda we yatuuka abantu bakiki oba balongo be bamuluma Anitera okubanga yazadde abalongo olw'okuba mbu Aisha mukwano gwa Shakira ndowooza awulidde ensala olw'ensonga nti Anitera yazadde SB4 media abalongo ekyali kyalema Shakira olw'okubanga mbu Shakira mukwano gwe mbagezako kubanga kwegamba ayingira mu lutalo lwabwe nekwama n'ekyo ekyaliwo wakati wo ne SB4 media wakati wa Shakira kosa ne SB4 media. Aisha agezako kubanga abiyingiramu wabula simanyi waje binakuma kubanga SB4 yasuse n'amuleka ne Aisha alemeddeko. SB4 yagambye bw'onaalemera nja kukutulwakinga nkunoonye buli wamu nkufune nja kukutulwakinga. Ono se bwe yagambye talina kimu kyatya
era tagenda kudda wa tagenda kudda mu Uganda ajja kufiira ku ddungu gy'akolera essaawa zino kyokka ate nga information yabadde etambula yabadde eraga nti mwana muwala yakomyeyo ku vacation okuva ku ddungu ali mu Uganda yazzeyo Uganda batumiddeko abali mu ggwanga erya America abali Saudi Arabia abasinzidde Bahrain abasinzira mu ggwanga erya Oman mbagamba nti muli b'amannyo kubanga munfollowinga comment section weerya obaka muntera mu comment section ate osigale nga ogifollowinga mwina mbeebaza era mbagamba nti muli bakabi SB4 musajja watu alabini ba social media endozi abalongo be babayisaamu eggali kale abaana abato amabujje gano okubanyanga bano bakyalina bato tebana kuweza wiiki aba akyali mutatana na kuweza wiiki negwandikiddodde okubanga okola ki okubanga obayisaamu eggali bannayuganda ye baatuuka kwegamba otabulwa naye nga SB4 yalabudde Aisha n'amugamba ati munange weegendereze genda mpola nja kukuteekako abakessi kubanga oli mu Uganda niwakwadde obuzaabuza nti oli bweru wa ggwanga ali Uganda subscribe mbere bulungi mweraba mbagala nnyo